program Zura Mazima channel ya Zura Mazima Express. It's a bit late. Awamu simanyo wakati mwakamale bilimu jamwe. It depends where you are when you're in America. It's early. When you're in like Australia, it's wude ugeenda kucha. Oshagira in Australia ulimu kucha. When you are in, so it depends where you are. When you are in Saudi Arabia, we are in the same time zone. So it depends where you are. Otherwise, as soon as a gamba, no mugamba, mutewa guys, when now you are watching from, when I'm in Australia, I'm in Canada, I'm in Bungereza, wherever you watch us from, I love you so much. Oman, Jordan, Kuwait, Bahrain, I love you so much. It's Sumaru Kakanda, the Annie Brogel guy, the guy that you're mad about. It's a bit late, but I had to update you. I had to update you. To see you to tawoka tulie no tulie tuva wala, but at least we tufunye ya kadere tu gambo ke to settle is ngamba Derrick ngatona bagenda kuzala ngatusaka tokole sheno ngatona genda mubulili kuzala. So I'm here to update you. Every month we interview about the Echi Soka and the Moon Syndicate. That can't come over the law. Can't come on Syndicate like a TikTok. I come Mwala. No, the feed the Saudi Arabia. Mwala, you have new Ziwa TikTok. Can you get a call? Kano. Musibi Mutia. Can't survive in Musibi Bulonji. A man in the world's Patro Patrology International. This is a Novo Baka. What does I use? Mwana Muwala Nampijja ye munnaffe n'amatovu Sauda atuvudde ku maaso afiiridde mu ggwanga eri Saudi Arabia nga yasimbula Uganda ng'ennaku z'omwezi 5 ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi gw'okutambi 22 taweziza na mwezi Mwana Muwala ono aviira Masaka. So tambuza video mpaka lwetuka ku bantu be. Yenama Tovo Sauda avira Masaka yajira mu kampuni jebaita Absolute Labor elina Muwongo nga e Saudi Arabia abadali mu kampuni jebaita Alisada Recruitment Company ya eri Saudi Arabia. Mwana Muwala ono atufude kumase sawa zino ya kafa olunaku lwaleero nga kiddiridde oluvannyuma lw'okulwalira mu nju ya mukamawe abadaza akaaba omugongo nga gwakaaba olunaku lw'eggulo alina gweyogedde naye ng'akaaba omugongo. Atuvudde ku maaso tambuza video oluvannyuma mukamawe n'alaba ng'embeera emusobedde n'amuzza ku ofiisi. Abadde yakamutuusa ku ofiisi eyali Rashidah Recruitment Mwana Muwala bw'atyo n'ayabulira ensi. Namatovu Sauda, rest in peace. We call upon everybody sharing the video ya Mwana Muwala Muganda wafumanyi naze atugenze kesa wazino ituke kubantu be mu district ya Masaka oba Greater Masaka Javira nga company ya muleta Saudi Arabia jibaita Absolute Labor na Muwongo. Tambuza video ituke kubantu be. No more Namatovu Sauda. Namatovu Sauda, rest in peace. Rest in peace, mama. Mine yuko mbana sindikida kantu wako munti ke mbili mwejo chisoka simanyi familia yu mwale yu familia yu mwale yu mbanga mumanyi mula vasheno chensibamba saba. And when you are watching this show kisako kusharing because when you share tu kane kubana na njini mwano yu ni basa ulo kukontaktinga netulava ututanikina. So you can share the show on TikTok, you can share on Facebook, you can share everywhere on YouTube. So share okulava antino bazande mwano yu bambi na mbanga mfunya kantu wako mwanyo mwana oyo ensibu kwa ye oba java oba any relative that young girl muntu kirile tulabe otusobola okuyamba aba omwana oyo ato kulaba kino abazadde be nabo bafuna omubiri gwe bamuzika mukasindikidde. So sina wentandikira atajukira abantu abamusindikira abamu bava wala muntu mayo tebaina mafuta tebaina ki walu atukwe mutezo kolala okubye simanyo bali iganga wala yoyo
Sinanyo mwana yafira mu kampuni chi ayagala tugende tumuyambe mukazi ayogera ngambye tine chobukaga chaina aine wakenko ko satu nangamba mwana wange chesobola kuwa sina wadde 10 cha mafuta mwana wange yabandanda bile yafira Saudi Arabia mazeni ya enyeze ebiri sina wadde za mafuta okujja keko kwanza ke satu we nabanzi stunzo lomukaga poli pide ngamanyi gamba ndemne mukamba mama omanyi ngenda gamba mukama wange kwetukana hivi muhulile tuje kwanga asinga sina chakula ngasisora mugamba nedda ochegira because mtu akugambira no nini koko satu lindo lomukaga we nazi tunda ngo mugambye ku mafuta then it means nema kama mama I look for the way to come so abantu bemusindika ko bebo sometimes nzito walirwa because of obusoros otherwise omwana oyo mba mumanyi family mutamuze video family esobola kongo tactinga tulabanga batutandikira kao ngaba tuli mukuyamba abana abalala chizo twalo budde mu butini nyo na yatamala najja making a sure atino buli mugudi mugwe nkutako siwera kujja ko nganda nyini muli mugo atuse wano so that is it another thing chesobola obagamba ye program ya jo mteso kola ya jitwa koze ya guy abadde ayali afera nga ngamana tunda gold tunda simanyi online forex bill chivi ochegera yeah. These are the people ono guy gwenjogera kongera kutera ko videos ne nilifananyi ne wetu abadde ku police wamwingiza nga webiri these are the things I'm talking about omusibe bagenda botugenda kulaba because wetunulira many things wetunulira ebintu bingi nyo bichagena maso like bagenda mutuwa police zo tugenda kujefuna bamutwala bagenda mukwatala mukoti encha enchole bamutwala mukoti naye batugambye ko bingi nyo byayagala tugamba bagala police byayagala nafe tukoleke investigations ato bwa blogger ngwe ngatanga tubwoge atenga tegu kusasura kato ufuna mochi bwo ngo bera ku blog kubade ngo ufuna mochi longa ki ngebera ko bia pindi so much money so nemo genda kutijia ke kuli ku chamano kato no mochala kubanja wa mfunota namufunira mu Bloggers Association. Bloggers Association. Nomu bako meka. Samu. Wazifu na ote. Sipa. Zi nali nkola ebintu yange. Njako si kujukuju. Ya forex trade. Gandhi postinga ni kusika si zange gabibera. Ni mguru kwela gabibera. Kwa we have some bloggers abali mu forex trading era. So Rita we are about what I was doing nani ni boxing na mbuza how it is done ni mbulia nenga I had little capital manzi kukila we are gendo ku we are gendo ku kukono ni boxing I had 100 and around 70 $125. How much you make at the end of the day? What do you have? Is this a stake cover? It's where you deposited it. Kati you write it to business is on na butiba tukola iranga buchimani but business ebera ne challenges zayo so sadly I didn't return the money back because I told her what went wrong yana ni forwarding la every message about what had happened so and ne tutegera gana nangamba you have to look for that money because you had made an agreement ongame ti kugundi mu blogger association bade yitani ha ongame ndi bade yitani mu blogger association Ron Yuji Ron Yuji Ron Yuji okay
Chasolo kwa updating ano Roni UG oluna kulugenda lwalero failo ye chali wali police ya wampaze jitwaleko chida chira police station jali lwalero po failo ye etwalidwa ewa state obwa DPP okitegede obwe etwalidwa ejja ku dizibwa eida encha encha olwegulo we dizibwa encha olwegulo then olokusa to mtwali mukoti agenda mukoti ya state hall. So mwe wa blog amba huli de kugambi ya tino encha fairo ye egenda kutu lwalere twalidwa wa DPP wa state ndoze genda kubanga ishangi kumango deni ba mtu ba mpresentinga ulo kusatu mste hall koti na ye chiva deo ntino omwana oyo ogundi efulumiza bloggers association yonga yo na chitege dembo ya gala handling chintu chino internally because ya chitege deno vice president wawe ya alimu kavuyo kanorita kagwa kati ya alimu chikuwa asaganya mwi internally ochagira efulumiza kasikwiga wandize mgrupu yawe ne wandika nge wandika byabaddewo era kambalage ko message eyo nga bwegenda okubanga etambula awo nga bwenjogera message eyo nga mutasikola jajiteekawo ka screen ya bloggers ebadde mu bloggers session bwe bawandise otherwise omwana ye ojjukira no jeyagambye tino ye bwanaavirayo bwati agenda kulaga ensi tino yagambye ati amborita kagwa kyeki but she's the fraudista atasinze omufera atasinze era yagaya akasikale kama wadele akangabye don't record ya nayo gai yagambye agenda kulaga ensi nti olita kagwa omufera atasinze era ajja kulaga ensi ntino babadde babbi abannayuganda bangi nga bakozesa system yeeyo yejirigiti okitegeera sawa zino blogger session teefunye kyeyogerako era singa abadde mu muntu mulala wandiwulidde nga bwe boogera naye nga bakugambye screenshot yeeyo gye batadde gyakulazeeko masaje bafunye ate ekirala ne Isma Olexas nina eddoboozi lye sigala giteka naye ninina mutasobola naye Isma Olexas agamba kagaya abadde amanyi kali ki mu America gambye na kakaye nakukaali kamufera kati Isma gaayo oyo tali yekka ali n'abanene abali mu gurupu yammwe mwesengejje obubbi buli mu association yammwe omwo omwana oyo muyinza okuba nga saa zino nga mukwate because yeyagudde mu kitego okitegeera naye abamufainasiringaze mu muntu bwampa enjaga ogitwala ebweru ne bankwata ku kisaawo otegeera abantu bonna bawooza bumalo bamukutte n'enjaga nebeerabira eyampisiza enjaga Rita Kagwa bebawa omwana oyo sente otegeera nti ajje atandikawo business ey'okufera are you getting me? Rita Kagwa jo ya recording the statement era statement ye nebeera ngeri attached siwe kiri batugambye jana agenda recording a statement luli bali bamugambye recording a statement jana recording a statement okitegeera eri attached him Rita Kagwa ekintu kyali mu kukyusa kati akyusa nti nno omwana yali abafeze are you getting me obategedde nze nja kuleeta buli kimu kyonna kasooke tugenda mu omusanga engeri gye guli mu kooti sooka olinde olunaku olwaleero twadde tuli supposed ogenda okufuna gunde a statement mobile money statement ero mwana sente ze yatugamba ze yasindikira nga tata wani wadita mitwale emeka 17 buli lunaku esente ezo twadde supposed mbadde supposed nange okubeerawo ku bantu abagenda okulaba ku statement eyo gyebaleete naye unfortunately tugenda gigenda kenkya statement eyo ngenda gibaleetera n'ennamba n'amannya n'omwana emirundi emeka gye yasindikaga sente ng'agamba azisindikira tata wani wadita because omwana we yayogedde kati nange kikakisangenda kulaba ku statement ki eyo sigamba mbu ekintu kino mbu tata wali takagwa kirimu nedda era omwana yatugamba tata wali takagwa iyo kiyingira mu Rita Kagwa yagambe namba iyo gyonaateekanga kochi sente zange so kati ne tata wali takagwa yali tamanyi sente zijanga zaki yalabanga bulabika mobile money pipipi mutabani pipipi osindise ziza kumutata zize pipipi omukande naye ngakolaki ayanirizo okusinziira ku mwana kati ebyo byonna byonna ngenda birondoola ngenda bijjayo naye nga ekintu kiri bwe kititiro bloggers association mwetunuulire omwo Roni sawa zina hizo kubanga akwatiddwa
era nga tukyakwata abali naye musooke mwetunuulire ani yatumala nagabagambye singa litakagwa yabadde mu Uganda singa naye kati akufayiro kwali singa likira. Because abantu bano babbe bana Uganda bangi simanyi ba company ki simanyi za online simanyi register nga kino simanyi migabo biri nyene gika simanyi tunda kino ogule kino simanyi embuzi ejja kuzala endiga ate bo tunda goldi atofuna mu embuzi nge ina matamaji ebyo. So that is it. Just solo ku updating ako kuroni which to which I had to come and tell you because so, my bloggers nembalo bali banyo abade bankubira uma kati mazo confirminga ntino agena kubira lwa kusatu mukoti ewali echira ku stay hall achali echira musobolo genda iyo blogger ni isma genda iyo la blogger ufuna ko kudoyo gere no mwana oyo genda iyo chira otulo no mwana omu ko omu one on one owulire ojja kwewunye biri mundu omu ba vice president ba mujja kumanya emizanyo gye bazanya nawo jja cheunya funo budde tuleko no mwana oyo isima ngate mnawo casketing omwana oyo funo budde mutuleko naye because ze twatula naye almost 1.5 hours ne tutula naye because no mko ala ku police kwa mpole mmoto kaya bejini sibo kiri yali mmoto kaya na mafuta gari gafe okumujja eri okumukala kira alange zula mazima jiveko alange so much to what you echo chenjaga doko gira ko mteso kola another thing chenjaga loko update na bantu ye show bwana koze show ya yani aya ono mwana ono yafuna mbozi yani Rashidah Rashidah sawa wenjo gira mteso kola Rashidah I know buzimu kati ya tandise doko la lukira dala era batandise okumusiba emiguwa wenjogerera kati Rashidah kigambibwa nti no aina ebizimba bwe baamulongoosa omutwe baalekamu some obstacles obstacles ezo simanyi bwe sobola kinyonyola tebannabakakasa oba pamba oba ki naye nga waliwo ekyasigala mu ki omutwe gwa Rashidah ensonga lwaki olaba ne wano wazimba kakati mwamera ekizimba nekijja ate nekimerako obuzimba obulala busatu ku kawanga ku bwongo kakati bagamba nti nekizimba ekyo kyekimuvaako mutwe ne gumuluma nnyo era kyekimusuula n'okubanga agwamu akasoole n'abeera omulalo balina okugenda ne bakola ki ne bakirongoosa naye having said that lwaleero njagala twanalyzinga mutesokola kasooke nkuweko kilipsi bbiri ezisooka ez'omuwala omu byavuddeyo n'ayogera office wano mu Saudi Arabia ezikyasinze obulungi ezikyasinze okukwata abaana obulungi because offices endala zonna zikuba abaana ezisinga ziyisa bubi abaana ekyo ekintu nakitegeera ndi ku deportation because waliwo ebyantukako nenkomekera nga ate ndi ku deportation nga womanyi tebiba byangu eno naye nenti okudda ku office na office enona because bo tebaagala abaana baabwe kusaasaana saasaana ensonga lwaki neshida baamunonayo kati nze wenkakasa nti office yaffe nungi olwonzijo kitegeera nga ntuuka nga ngamba sikisagala kudda ku office bajja kunkuba naye kati aba banyini aba ofi aba deportation ne bangamba office yo erinnya kine njogera ne bangamba office ekyasinze obulungi wano yezimu kyasinze obulungi wano mugundi mu Saudi Arabia ekwata bulungi abaana nze imagine nakada emirundi etaano bandi bade bandipotinga danezi ewaka bandi bade bagana doko mfunira omulimu naye buli mwenzirayo banfunira omulimu bantu bakwata ng'omwana okuba nti n'abaana tebasiima abaana abamu tebasiima busiimi naye nga ofiisi yaffe ofiisi nungi Arab office ofiisi nungi bannaaye ngezaako okukiryalinga mpewo omwana byagenda ayogera agenda ayonoona abantu naye nga tewali Rashidah yali mulamu bulungi oba okitegeera Rashidah yali mulamu bulungi sebyebye byange nga nze omwe yaliwo okwolwo olunaku era yayogerako ne Rashidah nga musanyufu bulungi byebye byange
Rashidah chanyezo mwogira kagenda sasanya mbuno sinanga wa musindi kanagwa. Rashidah alimba, alimba. Nze mumanyi bulungi nyo. Nze Nuru, mumanyi bulungi nyo. Ilana ye unduza umubuza Nuru amanyi. Amanyi kwa zitu sinka nye ensinka ne mirundi ebiri kofisao. Era kuolo, zijukila yansaba ne kunamba na gamba tumanyi anyezo obutadamu kufuna bichi bichi. Na ye kuolo, uluna kure njini kantukire kumpoint. Madamu ishironga jatu buulirida. Mulu unji nyo, gafena tuuliriza. Rashidah ya singo wagira musanyo funyo. Kati Rashidah, Rashidah, fetuwe baka. Sawa muenda. Bana tebatira kuwe baka kofisa. Una ye kuolo na kutuwe baka. Surprisingly, tuwe baka. Utuone ni tuwe bakira dala. Rashidah nga akola chinga ingira ndoza chinabido. Era yingira kinabiro ne yesibiramu nebisumuzo kuba wo yingira era wesibiramu noona abana ofuluma. Rashidah nga agula kadinisa ka kinabiro tuli ku floor ya kusatu remember. Rashidah nga akola ki nga yekasuka wansi mbu abuka amazo sibe ebigoye bye atoloke kubanga yali yatoloka kodda. Kubanza okuva mu kiyumba namusangawo Rashidah o ku office. Rashidah bebe ndabe agenda ayogera mbo busima ba musindika alimba yagwa yagwa bubi kubanga yali ageza ko tuloka yali nga tulimba nti taina simu naye kweyo kugundi laba wagwe simu nayo nevayo yali tachasobola na situ kawuli yadde yadde yadotula awo boss we yajira na nyini kampani. Na akulachi, na kubira ambulansi. Ambulansi ne mutwala fewe tuwa kumumanyi bia Rashidah na inga Rashidah ya limula mbulu unji. Ebebe nabio nabia ayogera, ayogera konje la company. Voshitegera, ya limula mbulu unji Rashidah. Aba nabamba ino kuwebelela. Teyagu minkiriza. Fabagu minkiriza nga tuwa sobulofuna wa clients ne tukulachi ne tutandiko kula. Nze yo office sina na chibi chenyeza gamanti chenji ogeda ko. Cause office zino kukiriza abane mirundi eji esatu okola. Na nze ya kanzi kiriza mirundi eji etano. Nga ngenda nebigana ni nkomao. Ngenda nebigana ni nkomao. Yo office ya Arab office. Ye mkuzi office wano mu Saudi Arabia. Omwalo yu wabute na ngambe vintu evyo. Omwana gwe nagambye jjo mutesokola oli omusajja gwe yabadde atuma n'agamba ati mu Black Mary gwe yagambye umalunja mu UFV omujjukidde bayani Sobula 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 najja mu inbox yange nasindikira ebifaananyi ebyaliwo ngejagala tutandike okuva ku leesu omwana efaananyi kibalaga ne kya leesu. Tugende paka kuchifana nyungano yunga agude mteso kola. Wansi. Tugende. Tuwe tolole nyumbe yo. Video zo. Uzo naze njogiraku. Wetuwe tugendo ziraga. Deni tugende. Paka ne videos. Omwano yu. Ngari mudua yu. Kanso kenzi wa tereko. Deni nzijemba gure luwaji. Tutandike video. Emuku emuku jana la izinga. Bibyo bichaliyo kwa ya guiro mchala. Nako mpewe bifuwa bili yao bibyo. Kakatyo ya tugamba nti ya isima ya ina kugwa atia. Aja tubulile formula jewa guiramu nafe tutandiko jiguiramu. Kubanga, ono yali abaza genda kukako ka pavement. Nebi goe wenyini alabi katia biko watakeyo wa guru jeva. I'm going to go to the house.
Nancy. Yagamba wagwa. Kula nozi chisi. Amina, nawe yonge lukukuma, akujanjabe. Sawa yunatugendeika. Amina. Akukume mkama uliti. Amina. Tuku wagara nyo. Ande mbagara nyo. Kama kumi. Yala tulu. Nenda. Kwa telegani. Mbade nekeza mkatona. Just mpeo nyingi. Mpeo nyingi. Wajuli lango teleza yu mnajo wajuli lango. Na hata esi vaji. Nechilala. Amaza goganwe. Na goga yamba kukozo gurumi. Kwa hali msao wangu mbati. Nze kawait. Madamu kathe. Nge nse. Nedokita na mugambi ninae madamu kathe wangu. Ya wadaya mbuza ni mugamba ninae madamu. Dokita. Dokita. Police, she's the one I was telling you about. She's very nice, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kale, Shida? Kampa, tojija. Na webi ocha nini. Webi kocha. Uwongi la bubi. Uwisi wabi kusile na kongata. Uwisi kena urechan? Kati wabi chus. Ha? Hele nyayo gwani. Rashidah, it's you now? Okay, good. You'll be okay. We thank God. We thank Allah. Hey, God is good. Yes. All the time. Rashidah, mama nishero. Mama nishero. Yeah. Banana. Mama nishero, Omubu hati. Aha. Onya nishero nani? Ne Devisi. Ne Chizito Devisi. Chizito Devisi yani? Ne Devisi. Pati ouli rotia. Ne bwentyo bwentyo. Che chisingo kuruma. Mwale duwa lido wetuti. Kutuwa lidao. Msha ala. Ulawe kunishero ne Devisi. Sichecho? Kale wewa lingi. Bakwe kuhaga. Pakenda sani kukula wako. Sichecho? Mbriyansi na kubani. Ooooo. Shida. Oli aga biyansa. Kukenda viza ako vuzza? Teli kubiza ako. Ngamba. Unao viza ako kubele. Nibiyonka. Ngate muli mata. Tadani nzambula. Gaja kujia. Kali kasto woyo geje. Kwa ino kujia mateka. Mbika ko checking. We are putting someone here to check. Mbika kukuruma. Kapa, yoku jakuwa maulide. Ate. Jakuwa kukuruma. You can tell her. Bye. Thank you for looking after. Yeah, actually someone is looking for her also. Yeah. But just explain to her because she's removing her diaper. She's next time she will pass urine. She too much in the bed. It's okay. You can explain. Do not remove. At least, no. Mubiri gona owa nguwa owa single duma. Mubiri bitundu tundu. Ngawa. Ebegere binuma owa kutambula nnyo. Otambula mu? Simanyi. Otambula mu? Ndowooza nga sinnalala na. What? My daughter loves her so much. Kale Shida. Tukubuzizaako mukama eyongere okukuuma. Kale mwe bali kunsuubira. Toota sawa. Owulidde mukwano? Tewelalikira kintu kyonna kiteeka emikono gyani? Ajja kusunusa tudde ewaffe. Njagala oterere mangu nnyo tudde. Tulabe ki? Abaana baffe. Si kyekyo? Kyekyo. Amina. Yadda. I'm going to go to the house. Ekiseera kyonna mukama mulungi.
Kachaga to college in one, she sold Yachaga to college. Rashidah, kubera n'abana bange. Tofa. Bambi chinishero. Chinishero cho. Chikumi. Ebirowoozo tobiteeka mu mutwe tugambye oteekawo ki? Ebirowoozo babijja oteekawo ki? Sala. Sala. Teekawo edduwa osabe. Owulidde? Okweraliikirira tekirina kye kwongerako. Kirumya mutwe gwo ne gukuluma naye buli w'osoma edduwa nga bigenda. Fetugenda kudda tukunone tugende olabe Michelle ne Davis. Si kyekyo? Soka tulina okuguma anti tugambye ngenda kuleetera ku bipeyimukira byonna. Nyinza okuddenga. Olya? Ndya bulungi bambi. Kozesako ne juice bono wandeetedde webalinnyo. Nakuwoomedde? Alhamdulillah eye. Mukama mulungi. Ekiseera kyonna. Kati kiki kyagala tukolere? Njagala kulaba ku baana bange. Njagala kulaba ku baana bange. Mpozi ogambye bibi. Muntwale. Eri bo. Michelle Davis ne Michelle Fisher. Bw'oyagala olabako. Tugenda kukutwala. Bw'owona bw'oti. Eya Rashidah. Gy'agamba wano we yajja teyalina ssimu. Bwe yagwa ye n'essimu ye. Tujja gisumulula tulabe ebigirimu, tulabe gye yali, in fact n'emyezi ena gyonna gye yagimala na biki bye yali akola ku ssimu eno. Njirina. Bwe yagwa mu kafaananyi, w'eri, w'eri. Okay, video muzirabye bulungi. Era buli video gye ngenda okwogera nga mutasikola hizo jiza bw'oba n'abafunye obudde. Tandikira ku mwana nga mutesokola ebireeso bye baasiba. Ebireeso ebyo bagamba omwana oyo wayiseewo ebbanga. Okyegera, bukyanga yagwa n'agenda mu ddwaliro. Balaze ng'ebireeso bikyakola ki? Bikyaliwo. Ekyo kisoboka, basobola okubirekawo. Omwana waagudde ekifaananyi, si vidiyo, we yagwa si vidiyo. Wabula kifaananyi. Kyenjagala tusooke twanalyzinga ekifaananyi. Bannange saagala mugambe nti nno nkomerera kampani, siri wano soogerera kampani bubi. Wabula I'm analyzing, I'm doing my work. Naali eyo nawe oli supposed okwanalyzinga naye n'okomekereza naki? N'endowooza yo ne conclusion yiyo. For me, I'm just doing my work. Okitegeera? Kampani saagala muntwale bubi. Waliwo abawala bano kati abawala bali abagamba kampuni yaffe, kampuni yaffe. Okitegeera? Omwana ayonoona kampuni yaffe kati efuuse yaabwe. Balinamu emigabo, kampuni yaffe, kampuni yaffe. Naye kyesobola okubagamba kampuni yammwe sigiinaamu buzibu, naye njagala bajjukiza ekintu kimu, okutambula n'omulangira kyekikufuula mulangira. Lwaleero eyinza okubeera kampuni eyiyo. Enkya wajja kujjawo gwe bakozesa ate gwefuuke nga siiyo nga gwe bakutadde ebbali ate nga gw'olina obuzibu. So ekintu kino tukikwata bulungi. Owali kampuni weeyogerera amazima mugiwolereze, bwe mulaba ng'erimba saagala ate mugiwolereze. Kampuni eyinza okuba nga ntuufu samuweya, kampuni eyinza okuba nga nkyamu samuweya. N'ekirala bamikwano mmwe abakozi obukozi saagala mwenyigiri nnyo mu kintu kino. Because at the end of the day, amannya gammwe, feesi zammwe, amaloboozi gammwe ge galabikira ku intaneti. Kampuni bannannyiniyo abagiganyibwamu batudde waka banywa ka caayi n'abakozi abakulembedde tebalabikirako. Kampuni zibeera ne spokesperson si be bavaayo okwogera, mmwe muli mu kwogera. So at the end of the day, tomanya kintu bwe kitandinga. Oyinza okulowo, oyinza okwekanga ng'okigendeddemu ng'ate gavumenti gye wali owolereza nga takyasobola kuyimirira ku defendinga. Bw'onaaba oyitibwa mu kkooti, sigamba bwe kiri era siriwo batiisatiisa, naye ngamba bw'onaaba oyitibwa mu kkooti, singa kituuseeyo ojja bw'omu n'owoza. Kampuni eyinza obutakuwa na lawyer. So tubeere beegendereza ebigambo bye twogera. Naye nga vidiyo ezo mutesokola tusomazo ziraba. Nga bwe tuzirabye, njagala tutandikire eky'emiguwa nkimazi. Kisoboka ekya leesu zaakoma eri waggulu. Tujja ku kifaananyi omwana we yagwa. Mu audio ezasooka, baakugamba omwana yavaamu omusaayi mungi mu lubuto, yayatika olubuto. Omwana n'ayatika mu omutwe, y'ensonga lwaki baagola ki? Baagutunga. Muteesokola njagala olekere ekifaananyi ekyo muganda wange.
abalabi baffe abalungi ne bwaba mwana wa pifo njagala tulaba oba omusayi guli awo gwenkananga gwansi naye nze bwe tunuulira ekifaananyi ekyo nga nze naye wetukitunuulire sirabawo kasaayi kuki ku ttaka ekyokubiri omutwe guliisa okkiriya sinaba okudda ku kino ng'oba oyo ye muwala oba si yeye because yeebase wansi mutasokola mu mawulire bw'omuntu bw'akukuba ekifaananyi ne bw'otunula eri oli n'akukuba ekifaananyi n'akukuba n'emabega tosobola kugenda mu kkooti n'onsinga era kitolina bw'okakasa mbu yenze bw'oba tonkubye mu maaso that's why ne bwebeera polisi ne bwebakinga evidence ne bwebanga ogenze bakukuba mu maaso ekintu kyonna bweba kikukutte mabega eno teriyo muntu bw'akakasa mbu ki yegwe okyegedde kati ekyo kyonna tukiteeka ebbali oba ye mwana oba si yeye Fika tuchiteke nini yeye. Right now kakuchuwa mbwe chichi. Yeye. Na ye soko tunulire. Wansi wa yeye mase. Te wali o. Lesu yeri wa ye koma. Ompuli la deliki. Lesu wa ya komi yeri wa guru. Tunuli la distance ni wansawu. Olama mwano yo distance yo jiyavango kugwa wansi. Tamenye se mukono. Tafunye chinungulo kumukono. Ompuli la. Omusa yiku na gamba muruguto tetugulaba. Oba gwetagisa microscope simanyi ogulaba. Omwana tayatiseeko wadde mu tunuulira omutwe ogwo gwe baatunga. N'otunuulira essaawa ezo omwana ng'agudde wansi. Weebuuze bwe baali batunga ki? Ontegedde? Because awo ekifaananyi sofa kati tuli mu kulaba omwana yaakagwa. Naye bwe weetunga kati tunuulira omutwe gw'omwana oyo gwe baatunga. Bwebanga oba musitulawo ng'alinga bwali bwatyo okujjako nga baŋŋamba baabala musitula ne bamutuusa mu ddwala omutwe ne gwatika paaga wotameroni naye baba baŋŋamba mbu yagwa n'ayatika omutwe n'ayatika n'olubuto nze omutwe kati gwensobola okulabakaawo siraba na kiwundu ku mwana oyo feesi ye wano mutesokoola njagala oteekewo ekifaananyi ekyo omwana nga bwe yeebase bati ne bwafaanana omutwe gwe wano bwati ontegeera bwali kati obigeraageranye tubyogere nga tubiraba nti omutwe guno gulina ebiwundu paka wano mu kyenyi ono bwe baga yaakagwa yeebase wano sirabawo na kiwundu kyonna wano ok omutwe we gwatise oba ontegeera mutesokola ok ne bwekuba nga tebiwundu tetubira naye singa tulaba enviri zizo oyo omwana mweru singa tulaba omusayi ogukola ki obukulukuta samweya bonna bonna balina kifaananyi ekyewuunyisa bonna bonna balina kifaananyi eki kimu simanyi oba bonna beegatta ne bakuba ekifaananyi bannange ndi mukola mulimu gwange ndi mukwanalyzinga siina gwe mpininga saagala mugambe empakanya lyammwe but I'm doing my what my job as an investigative journalism era saagala mugambe kampuni bye musindise nyino mbiwakanya no siri wakanya I'm just doing my job anaabalabi nabo balina entegeera yaabwe na buli muntu alina entegeera ye si yeyange so kati eno yange nze njetise nga nze siina gwentegeerera ontegedde mutesokola ok omwana ng'avaawo mutesokola bamutwala mu ddwaliro ompulira naye sooka kakiripu kali akennyumba kotte kasiina ku kyengenda okwogerako nnyo ompulira omwana bakututte mu ddwaliro ontegeera mutesokola njagala osooka olaba evidiyo zino ze baamukwata ng'ali mu ddwaliro vidiyo ezo tuziraze kati mutesokola gikomyewo kwata vidiyo emoji freezing ondeetera ekifaananyi ekyo omwana bwali kati oba ontegedde ojja kwekakaku omwana saawa zino ewaka ayina ebiwundu bingi ku mutwe n'okusinga bwe yali ki mu ddwaliro we baakwatira vidiyo eno ontegedde omwana ono bwe yali mu ddwaliro yali bulungi nnyo nga talina biwundu kyokka awo baamukwata olwedde bamaze okukola ki okumujjanjaba oba ontegedde because tumulabako obuwundu ku mutwe bamusaze n'enviiri oba ontegedde wano waali ewaka tulaba ebiwundu bingi nnyo n'okusinga bye yayina ng'ali mu ki mu ddwaliro so simanyi oba ebiwundu by'omwana ono byamala ne bitandika okuddamu ne bizaala ebiwundu ebirala because tulaba ne wano mu maaso ng'ali mu ddwaliro wano tewaali kiwundu bwe tutuuka kati saawa zino bwali wano waliwo ekiwundu
Simani oba chino biebi no biaza la chino si chimani. That is my own observation, Tesokola. Biakula. Otegede. Nti, there are a lot of questions to ask. Another question nga maliliza katebiwa video, abantu wajia ku analyzing na baby api. Saga la kumalika abantu bunde, because Tesokola. Abana aba recording a video, aba recording a kantu ka TikTok. Bali ba ku office. Era ba ka recording la kuchi? Office. Kampuni teyavayo yoko, ba wakanya. Because abana nyini nyini abogera. Boba kabali mu office. Baba njiba ani aba recording a katambi ako ku TikTok. Siwe chini? Yeah, because no mwana yali ku office. Kakati, tosobola kungamba. Mbubari kwa ni katambika TikTok ni katambula mwene mutaka wakanya. Habana, binabi habi siriki, binabifanda jibi yonuna, nza soso kubijayo, naba zaadi babo, tibabira bakulaji? Tibabira bangako. Why did you keep this? In information isigaje mwangwa, luwaji mubera ne video zino, ne mutalika, bala zene ne simu, kamba soke mbala geko simu yomwana, hengeriji yangwa. Kamu yeti ngogude. Ngeringa njiba kubye screenshoti njiba njirinya linya wasi. Ye, ya Rashidah. Ya gamba wano weyaja teyaina simu. Buyagwa ye ni simu ye. Tuja jisumurula tulabe bijirimu. Tulabe jeyari. In fact, mimiye zena jona jeyajimala na bichive yari akola kwa simu eno. Njirina. Weyagwa mukafana ni weri. Weri. Ochengira, fena tuwela na masimu. Simu wovwa waguru neguwa. Yatika msiku nishot, at least ni yatika mwenye yatika anga mbili sato. Na yana jibaba mefunde siku nishot yona nefuka ngo uji. Sijimani. Eyo mkama katonda, chili wakati wa kampuni achi. Na yana yona lija, because kampuni ya sirika. Sige ya fayo nereta information yeno before. Bitu yingi vya njibande vya siriki wa. Kati abantu bebuza lwachi information evayo kati otegede yeah. Second company inabo ogezi company chekolo okukwata abana abalala bebaba vayo ba defending ke ekirabika mu maso ga abantu ndi company egulirira banu in fact bantu banja batakiriza ati nabana abana abogera ba mu company omu abantu banje abansirika message ngabanga baba abana bali wano Kampala. Oyo mwana oyiswabula. Bagamba banne basindikidde ne information bangamba bawada urobutambi. Bagamba yava ku kampuni mwaka gumwe ki? Mabega. Kakati ye byali ku kampuni takola ki? Tayabira. Ebyali ku office takola ki? Choka bwa bayogera yogera kampuni ya fiti. Kampuni ya fiti wali usobola kono neri nya. Umali usobola kono neri nya. Mukanda wange nze nno. Nga leta gabantu abanyono neri abalowoza mbanyono neri nya. Gaba komekereza banonya. Wandi badongenda mpola. Wandi bado huza banna abamvuma sawa zino nkoko za bwenzulunda walingena na zilia. Baba zande babweze bale tambu simanyi wajio kunega ilira abana ambasunyue. Wandi bado huza lwachi itakagwata vayu sawa zino. Na yongira wande po. Snapchat. Nae anaye. Nae anyway, on a serious note. Bana bawala. Chindu chino chini zomba yoreramu. Katulaweje chigwela. So, that was my own observation Tesokola. Yeah. And, chisoka, abantu wa recording, katambika TikTok, akaso kutambula bali ku office. Kati, wakati wa wenebani wabani ya batulimba. Because wa recording, watu gamba bambamu sazi. Are you getting me? Atenga bali na ye. Batu gamba mwana bambamu sazi la baba, wala mubazibu nyu. Information jibaso kukua. Umpulida, awazande ya lintu nungwana ya toloka, ono, mbunibamu kuwa hata nibamu kwa lachi, nibamu salira yu. Ya information jibaso kukua wazande. Bano, TikTok batu gambanga, ama wala kubanda nge bazibu nyu, baku tomane nibamu salasala ni bada, babamu jemu obuongo, babamu jemu uchi. Kali waka, kali waka. Kali waka. Ah, barabara abawala bubara bedduka kale mwana wa munnamu mulungi bwati. Kiso mutwe mabega. Basala basala mutsala. Gwata gumuluma.
Wazo gambia guwani? Ndiye gozaashi. Zena Nampijja Rashidah. Enjimba. Mwana Nampijja Rashidah. Tunure? Ndirante. Wedirante. Ndatao yaani. Nga chini nge chaka guwao. Ochengede. Bangiri jibari mwogira mu. Mutiki toko. Yari ya raga. Tino mamwe kanze we kanze. Mwana mamulanyi ulabi. Ochengede. Singe chari. Tino bali bachimanyi dongana ya guwana. Habena muduare bangiri. Bali badete wogira. Angabu wogira chi? Bwe batyo. Bwe bali bogira bwe batyo. Chari chuli chida bisenge chipya jibali. Bache uniza. Teba manyi na mama umwana. Teba manyi na ani. Soka tukumwembi. Because bana bali kodi. Okuja kunga mungamba. Omwana by that time boya bamba tayali ku office za mwe. Atani tugamba yali ku office. Kati bana aba wana bali kodinga ku TikTok. Bonga temuba tugamba nga kombo baba ayogera chichabu. Chogamba bo. Bali. So kampuni omanyi bagambe nchima weko mokuwalampa. Weko mokulaga obwerere bwayo. Kampuni sagara tulabikenga bwe tuko mokwe defending bwe tuko mokola chi nze chensaba mwandi bade mutula ne family ya bani Nampijja sawa zino mulalu wengeogerera mulalu lulima moyo yankubira sawa mwendo gwe chironga abuze ochagera we unye yakwata abana be babiri nabula bamusangeri mu town abamanyi omutegede mama yali agezo mukulira eddagala sawa zinava kunkubira nanga ba mwandi mpekeza atuweddeko oyina mwaka sente ezimu kakanya chi because kati ali kudagala lya balalu bayino gendo mu parenting ya chizimbe echo bamuleka mu business course obonte gende kati company ebintu no sibya kubalata waleto mwana gwe ne bwabera muzadde wachimanya tuno mwana ono tafunye musale banga lyo na te yakoma okebere ne simu kebere ne nsawo mazima dala no mukomya ku kuchi emulago no mutambuza no mukomya awo gwe go muzadde mazima dala ngotunde munjuyo gulooza abazadde bajjawo sente zirabirira omwana oyo ne bamujjanjaba nga tutudde muko omuntu kale omwana oba yagwa oba yakola ki naye gwoma kimanyi tino omwana tewatawana na kubanja sente ze zakoleredde ze myezi n'okimanya kale ne bwebandi badde bamusasula naye at least n'otuuka n'ogambako abazadde banange mukwata abazadde bwenda mukukwira bagamba bapapiye okudda mu bakubira banani nafe katukatuka kamwane ko kyensobola wenalemererwa kampuni olwaddembo okumpa abiro linanemeye naye nze sigenda kukoma kulwanirira mwana yani Nampijja Rashidah paka ngafunye obwenkanya kino si kikola because impala na kampani era kwe nawe agenda ku TikTok gwe simanyani oli mwala sobula novuma era nawe ncho jja kujja jendi era sijja gana kuyamba because kino kya buntu bana banji obwenkanya bwetaagisibwa bannaye. Mazima gwe bw'obeera awo tuula otebereze singa gwe muzadde sawa zino oli kujjanjaba omwana omulalu gye yagenda okukola teyajjayo wadde kikumi neyamutwala tafangayoko kutuula naawe okunnyonnyola omwana we yali bw'ati ne bw'ati olaba okwata omukazi muteso kuwola n'obeera naye bw'afa oyina okugenda omusasula balyoke bakukkiriza omuziika naye mazima ddala gwe n'okumya omwana w'omuntu n'okasuka bukasusinga kasusenkebwa mwe mulowooza abaavu bwe banabeerawo amazima ddala ngenda kulwanirira abaana abaavu ne bamunanzito omuzimu gwange gujja sigala gubalwanirira weteeberezaamu gwe nyanyini kampani nga tewali akunenyeza gwolowooza singa wakera ku makya n'oyita abazadde n'abagamba bannange kino kyagwawo n'ekyali bwekiti ne bwekiti omwana yali akola bwati ne naffe tetwakimanya naye mukwateku bwe muti mumujjanjabeko naye mwene mukola exactly ne musindika busindisa omwana na sawa zino talina wadde ekikumi olw'okuba mwavu olw'okuba mwe mumanyi tewali asujja asobola bawaabira olw'okuba mulowooza muli mu gavumenti muli mu ki mukana wange no gavumenti ya Museveni teri yali waggulu amateeka era tugenda kutoba si lwakuba saagala muntu yenna si lwakuba nwanyisa kampani wabula obwenkanya bulina okweyoleka tugenda kutoba paka last ndi umakakane twadere mutesokola derita alimu kweta kula takula atidde okweditika mubwenjogera ebingi bimutawanya bye mbasibu ndimwebake musole bulungi tulinde esho yenkya nga tuli ku nsonga zani
zomu chala mwala na mitala Rachel. Na mitala Rachel. Mm. Metuli mbaba watu gama mwezi kuna alimu kuma huo. Tugenda kula banga na mitala kuma huo. Soka tugenda mwusha yancha. Mwulirebi mumanyevi inji nyo. Ebi kuwata kumina mitala. Temumanyi wa yagenda. Temumanyi segawe ya musume ya mutunda. Mwono tegede. Bili yegi mjio kuzula na mitala ya tuka atio gende bweru. Fugetua utate gira. Because step that way. Ocha gira. Mm. Step that way ya tunda yu na mitala. Yeah. Tegera, yeah. Step dad. Never mm. Remember that money. Mujia bitegera encha musho. So to see kano nako wencha, I salute you out. Until next time. Bye bye.